Kikakasiddwa nga ku Sande eno Ssaabasajja Ronald Muwenda Mutebi owookubiri lwagenda okulabikako eri Obuganda okusimbula emisinde gy'amazaalibwa g'omulundi 68 mu Lubiri e Mengo. Bino bikakasiddwa Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga mu lukuŋŋaana lwa bannamawulire lwatuuzizza e Bulange e Mengo. Nga 16 ku Lwessande tugenda kuba n'emisinde mu bunabyalo egy'amazaalibwa ga Kabaka era n'ekuolo Ssaabasajja Kabaka jatuubira. Katikkiro era alambuludde ne ku mikolo gy'amazaalibwa egigenda okubaawo ku Lwokuna lwa wiiki eno ng'era ajja kwetabwako abantu batono ddala ng'ebirala abantu baakubirabira ku mikutu gy'amawulire. Omanyi obulwadde buno bwalumye mama gwe n'ebiddiridde bitutawaanyizza nnyo. Naguno nagwo gujja kuba mufunda naye nga gwa kitiibwa ddala ekijja mu Beene. Emikolo gy'amazaalibwa Abadiventi balondeddwa okulemberamu okusabira Omutanda. Tujja kuba n'okusaba ku lunaku olwo mu Lubiri okunaakulemberwa aba 7th Day ate wajja kubayo n'ebisanyusa. Oweekitiibwa Daudi Mpanga ssentebe w'olukiiko oluteeseteese alambuludde ku ngeri emikolo gye gigenda okutambulamu. Era gujja kutandika ku ssaawa 6 ez'emisana mu Lubiri e Mengo. Omukolo gw'abantu 205 abayite, buli mugenyi omuyite tumusaba ajje n'ebbaluwa ye era tujja basaba okutandika okutuuka ku ssaawa 4 wakati w'essaawa 4 n'essaawa 5 ate Ssaabasajja Kabaka asuubirwa ku Namulondo okutuuka ku mukolo ku ssaawa 6 gwennyini. Katikkiro ategeezezza nti abadduse emitwalo 10 be basuubirwa okusimbulwa Omutanda mu Lubiri e Mengo. Tusuubira abantu emitwalo 10. Omwaka oguwedde gyali emitwalo 8 era guno omwaka gwa 10 nga tuba n'emisinde gy'amazaalibwa ga Kabaka. Katikkiro aluŋŋamizza nga Ssaabasajja Mmanyi yagassa mu by'obulamu okulaba ng'abantu be babeera balamu. Omulamu era guli ku Mukenenya ng'abasajja ffe basaale mu kumulwanyisa tutaase omwana ow'obuwala. Akoowodde abantu okujjumbira emisinde gino. Awo nno nga tulondoola okuzza Buganda ku ntikko nga kwe kwolesebwa kwe tulina. Entegeka yasiima bulungi bwe yasalawo amazaalibwa ge n'ebikolebwa byetooloolere ku miramwa egy'obulamu. Era oluvannyuma yeebazizza abavujjirizi b'emisinde gino. Njagala nnyo okwebaza abavujjirizi etutambudde nabo mu nteekateeka y'okujjukira amazaalibwa ga Kabaka. Abakulembedde Airtel, nebaza aba DFCU Bank, nebaza aba Vision Group bukedde amawulire mugalaba bulungi nnyo. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.